okubanti balina akakwate ku ttemu eryakolebwa emyaka munana emabega ku mugenzi Joan Kagezi basobola okukwatibwa oluvannyuma lw'omulimu omulungi ogwakolebwa abambega okuva mu CID abapeesa okuva mu ISO police of home counter terrorism abasobola okulondoola mu ngeri y'ekikugu abasibe bano abana omwali omuli Kibuuka John, Masajjabe John, Sekadan ne Nasur Abdala nga bano oluvannyuma lw'okutemula omukyala Joan Kagezi mu lunaku lw'omwezi asatu omwezi ogwokusatu 2015 basobola okudduka ne beekweka mu bbanga lino lyonna. Bano olwaleero batwaliddwa mu maaso ag'omulamuzi enakawa gye babasomedde emisango gyabwe. Naye ng'okutwaliza wamu ekitongole ekya poliisi nakyo kyegatta ku mukulembeze w'eggwanga okwebaza abambega okuva mu CID aba ISO aba counter terrorism nebi office ya DPP okuba nti basigala balondoola abatemu abali emabega w'okutemula omugenzi Joan Kagezi okumalira ddala emyaka munaana. Era twagala okutegeeza bannayuganda nti twege ebitongole ebikuumaddembe tujasigala nga tukozesa obusobozi bwaffe bwonna bwonna okulaba nga tulondoola abo abazza emisango kagibeere ne basobola okudduka kakibeere ebbanga nga gwavu nti tusigala tukyabanoonya tusobole okubavunaana. Waliwo abadde baagala okumanya enkwatibwa y'abano ne kiki kigendererwa ki ekyabaviirako okutemula omugenzi Joan Kagezi. Bino byonna byonna tubikuume, bijja kwanjula oba bijja kusaba okululwa mu kiseera eky'okuwuliriza omusango guno ku baana abanaku.